Isima oyo simanyi ngeri gye wangulamu kalulu nesimba naye ng'abalonzi bali 9-2 twatuuka olonda nga nsinza akalulu kamu naye ng'abalonzi babadde 2 simanyi 3 mu bameka namuga Isima bano bavudde wane nenzijukira wesimba kuweenaaleemu oba weesibye 2 asala n'okuleeta abantu n'abajjeruzira ne bajja balonda Isima oyo nadduka baleeta looya n'amuteekako ebijewo Isima n'agamba Kaye ndi musajja mukulu ndekera akafo kano gwokyali muto nenkamulekera naye kakati ate nze pulezidenti nange byansobedde kubanga tubadde mu tawuni ne baŋŋamba Kaye kakati olina okukusimanyi bitya era ndi wano ngezaako kukumaakuma naye ebintu ebyo katulabe katwolekere muganda waffe tulabe ebiddako anti kakati Segirinya yajja n'agamba Isima tasobola kuba pulezidenti najja nga namulonda taliiwo natiki naye tugenda kirongoosa ekyo kati engeri gye ndi mu ntebe ngenda teekawo okulonda okwaddala otasobola naawe tugoba ba PCM drop out aye tuleete wa P1 Bayibuli eyagamba Katonda alina abantu 9 alina akasanvu n'ate Bayibuli y'emu ewaava Isimayiri tewaddangawo muntu oyo ewaava Musa tewaddangawo Musa nze nzikiriza Isima abadde unique mu byakola tusobola obutaddamu kufuna Isima kyemmanyi tuvuganye nga tewaliwo alina mikono misibe abali eno bavuganye naffe tuvuganye nga terikakwa abamusa batiitiizi omanyi tosobola kubanga oli wakabi nota muntu nga Isima musajja akuze sawa yonna abadde era ajja kufa gwe nojaze n'omukuba amasasi oba mutiitiizi abassa Isima batiitiizi mujje twekube mwana akuba olimba nti leeta maama wo nange ndete maama wange twekube kati ofala yassa Isima fala tewali byababuloga tewaliyo sente bali bafala banne be baleese emmundu gwoyina emmundu naale mu gavumenti yeyina emmundu kakati oba beeriddemu enko be bamanyi bali awo naye ffe tubalinze n'amayinja n'emiggo n'ebirala Isima ye blog abadde asinga amaanyi kubava ebweru abaalemerwa wano waliwo Kaye Wisdom kitegedde kyekyo gwelaba babuloga beenaale mbona Bajjo Fulfiga Isima Katashibaga nze am one man standing amen naye nga yasinga kwabo abalemerwa e Bulaaya omuli ba Edimeza y'abapengepenge babasinga kati wano ate waliwo gundi Field Marshal Kaye Wisdom lwakubanga kale yabeenaale awo bankoze bubi kati sina bwenvuganya naye Isima yabadde agezaako kakati ate waliwo simanyi bafulufiga baani ndabira ddala kagageme kwegamba kinga okuleeta Madrid esambe ne oba naki ne Wakiso Giant sibitegeera tusigaza ba Wakiso Giant aboogezi of course ekituli nti Isima ayina eddibu lyaleseewo balabala Isima mwe omuntu eyasomako aba muzibu Isima oyo yasomako Isima abadde articulate mu bintu ebisinga byakola so batereka tulabe kye tugenda okukola Katonda katukirize nti anaatulwayo omuntu alinga Isima waliwo abantu abajja nga bali unique jakana mwamulaba nga watuuka okwogera atandikira mu byafaayo nga mu 1742 Ssekabaka n'ayogera bw'ati mu 1900 yali jakana nga tabangawo bwe yavaayo abala bakwebera kati nga balinga babasudde gotaba banyola osekera kyovola Katonda atiyo kanatuwa Bob Wine nti yayimba oluyimba nga olwabasudde nalumansi nga tolutegeera bonna ne beekubya emitwe abeenaaleemu kati Isima abadde mu kika ky'ebo bantu abo yes kubanga agatta amagezi amazaale okusoma ne that favor nga ye Isima okitegeera so tugenda musuwa ne Katonda tumusaba ye mukuumi nemwe n'abali mu kutta abantu simanyi we mugenda tusanga mu ggulu Yesu yagamba nti yes mutya abantu abo ababatta omubiri naye tya nnyo oyo atta omubiri n'omusaayi
Isima tugenda muteekayo wano naye waliwo okufa okwokubiri okwo okw'omwoyo eyasse Isima yasse mubiri ne tuli kufa kwa mwoyo awo we wali firimu gwasigaddewo kati omusajja nze nkugambye yaŋŋamba yejjusa kati abadde yejjusa abantu abamu bate tebamanyi nti Isima abadde musajja munaddiini nnyo kyekyo kalevu ke kali unique nze nsirabanga musajja alina bulevu kalinga keeru kalinga sitiruwaya yakalina yekka sinayisirabanga muzeeyi alina swaga nakoma kuba biyita mazire ne bano batambula bagenda ng'abagwa naye Isima abadde unique mwana obusemba no kuguma tugume kyesolo bagamba tewali kirala kuguma naye ndowooza mulabye bano abaali batugamba nti batukuuma tebasobola tukuuma bw'aba Isima ye yennyini one of their own bamutanga embuzi kyekyo